Ola baba. Ebintu ebituseewo. Ebyakalaja kuyombagana. Uyo funya mwili. Kulumizibwa uyo tuva mu ddwaliro. Bide bintu si birungi, tetudda mu bikola. Ate tulina baaluganda. Naye tukaba baba. Tukaba genda ba bulungi. Kasita tuvuddeyo omusawo. Omusawo atubuulidde buli kimu. Kwegamba ojaba bulungi. Tukaba baba. Tukaba. Naye kirala baba. Omusawo alina kyannyonnyodde ku kye sitategedde nga tuli mu ddwaliro. Obutukaba obulumi bugenda kakkana. Olubuto lugenda wona. Naye omusawo kyayogeddeko ekyasimanyi miscarriage. Sikitegedde bulungi. Abadde ategeeza ki? Babange tokaaba. Okaaba nange ojja kunkaabya. Tokaaba mukwano. Ki ekituseewo? Anti omusawo abadde ayogera luzungu. Nze sibitegedde. Okimanyi bintu byo.